Agambye iki? Nira nonye sente. Ali mutwali. Sente. Kamboise ku sente zino no. Nja kuzisa. Naye wangamba zezo nako kufuna kusoma. Kitofu na ye. Fonka. Bitabuse. Mujja muti afa. Era kangende mulabe. Yo chimanyo natera okutuja. Fonka. Kiringa no manche chilete. Omwami wa fo. Agambye iki? Omulesewa. Teyasuze eno. Sokolindeko. Bwaba teyasuze wano tungamba nti kindowooza kyekyo. My lord. Mukazi wange. Mvuddeyo naye mboneredde. Mboneredde. Ne bannange. N'omutunuulira n'amaaso ne gakuluma. Ngenze w'omukazi. Lwe ngenze nga papa. Sente ne zigwa. Naye tutakulifaasinga twagala obusajja obwavu n'okaagala mu buli mbeera. Agambye iki? N'oduuka mu ddwaliro. Abadde akabadde ensimbi kiri mu lubuto kikwata kakiri eno. Bw'ate kiri mu ntumbwe. Agambye iki? Wa mukwano gwange apolisi ati. Nduse wa mukwano gwange yaye. Mune isene nazitutedde bali mu ddaka tunkuma. Ebisirani biri ku mukazi. Olaba. Neekobanye. Ne bannange. Omukazi alinga eyalonka ebisirani. Kino odda ku kino. Mwegobeko. Era wali malira kumanya nti azaala bwe papa. Mwegobeko nzizeekani. Agambye iki? Sichakuza kwa yadde no. Agambye iki? Wali malira okuzaala bwali. Mwetegereze firimu ku muntu agenda kufa. Oyo omukazi simuzaako mukono. Kalimba omwana wange. Ekyo tuli kivaako. Saagala. Kisirani. Omuntu agenda kufa. Nekimudda mu ntumbwe nekiryoka kimwetooloola yenna we. Fonka. Falu. Temunteka mu bintu byamwe muzafalu. Fonka. What?